Tutyo nga bwetukola omulimu gwaife kuzimala atulini. Mpegaano bwenafuna akabende kano nali ndi kuja kubanda sente n'oyo omwana nali n'abakazi bana. Aye Mungu ati bwe yategeka baba ebizibu byange n'ebyo ntaja ku luguudo ghale tifuna kakulya. Enhumba eyo nempaaku nempaaku emmere okulya enhumba eyo. Ngeni kuno naiba naiba ngeni kuno aye kabiri ensingira abange emirundi 1000. Abo bakuvaamu mu mwezi nyinza okufunamu ku mulala yenka asobola okumpa. Bulezi bw'abakazi buno buli butya buti omukazi nalina obulya mpegaano iwe olikwenda omukazi woyenda omukazi aye ali kukola ati ali kukola ati nze nkuwa enaku dhiri isatu obukozese era wobukozesa nkukoba nti ayenda ino ku chapati oti nti basi saawa dha igulo igulo dhiti iwe gula chapati yo otola obuntu omuteereku munaku oba oyenda wafumbo munaku ibiri isatu nkwaganaga ku mulyango oba oyenda mukwa nti yenda nkwagana nti yena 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 buno bwobu. Eno YY Media yaida yaida bakagwandi naisa YY Media omwoyo kunuma abatwaga tusema bye mukola lyenda kundita. Eno YY Media yaida yaida kulema subscribe, liking, sharing. Eno YY Media yaida yaida kulema subscribe, liking, sharing. Mwana wa busade kyabe kyokola kubanga oli ku YY Media kituzaamu amaanyi. Jasaba yakabaka ali kusubscribinga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Ninze Yazidi olisigira awo ife busede mu bikado buli wombala na muzindalo mba n'ensonga yembanga ndidde nayo emboozi bambi egema ku mutima nga oli kumbona ntambulirako mu disitulikiti y'e Mayuge era nga bankobeireko ku muzeeyi ono muzeeyi Magumba ng'alina emboozi oba oli awo yenenze asharinga ku niife tomana oba oli awo esobola okugema ku mutima wabanga omuyamba mu mbeera yona yona. Wemwaganyire gano wano wasula wa muzeeyi Magumba wabula munumba abaamu yenka omusaadde yeekoleranga yagwa ku accident yamumenamu n'ebigere. Omusaadde yali omusibi ow'ebikalu akayirika buli ssaawa n'atambulira ku miggo. Embeera yali mu muzeeyi Magumba eringa ya alinga masikini kuba n'okulya bambi adoba budobe azira buyambi bwabona bambi n'ensonga lwaki ndya ntwogereko ko naye wabula nga tukali kweyongerayo nina okubakobera nti ekivulu kyaife kya Yolisigira Yazidi nga njaguza emyaka 15 gyemaze mu kisawo ekyamawulire enteeka dikajja mu maiso mukiri bulungi tuli kujja kuba kusoovyo iganga ebula naku nga 20 so tusaba abo bonabona abatusuubiza okutuyamba bambi mujje maiso n'okutuyamba enaku diwereyo bambi osobola okutuwagira kona kona kolinako namba daife dibooko osupporting Yazidi Yolisigira nga ajaguza emyaka amakumi emyaka 15 gyemaze enaku dituwaireku tulinga munaku nga 20 edisigerewo bambi. Zeyi obulamu bukoba ki? Obulamu butyo bweyaliikiriza wankago n'entuudo. Onkubi oba amayuge buwoolya wano buwoolyako baki? Buwoolya wano bizibu byerere bye tulimu wano saawa eno. Omaze emyaka emeka ku kyalo kuno? Kwenzaalibwa era kwenkuliire era kwenkaiririire kwenfuniire n'ebizibu bino byenirimu saawa eno. Wazaalibwa nkuba eno oli mulema owenera wafuna accident nga wonkobye. Mu buvubuka bw'embeera yali etya? Yali nnungi nga neekolera emirimu gyange ni muto wange nga tuvuga byananda yantwala ku nebusiya nakolayo nantolayo yandeeta era twakola byananda. Mwavuganga byananda? Twavuganga byananda kubi twasookera Lwanika gye twavuganga n'obugaali bwaife kubusoita kubuleeta Mayuge awo. Omulimu ogwo gufunamu? Omulimu ogwo gwali gufunamu ino aye olw'ekizibu Mungu oba ati bwe yategeka yatutoola e Lwanika yatwiza e Bukoba. Etwiza e Bukoba muto wange yafunira ebizibu bamuloga bombi nga bwe baali tubiseemu banange. Baguze emotoka eri kutwalanga ebyenanda ebusiya. Mpegaana awo babalogera, babaloga kintu kiti kulwala mutwe, era nogwabaita, nogwaita ole, nogwaita nono. Owange yafa ku 23, twamuziika ku 24 Desemba. Abantu olwabo nanga batayinza otutumukamuko bali kufuna sente mu byenanda, baguze emotoka nga baba bisaawo. Baba bisaawo, ngaera babazikiriza. Na saawa eno nze nayirira kudooba budoobe. Omulimu gwange gwenali nkola gwena nga nvwire mu byenanda ebyo nga nsima laatuliini. Okay, tujje mpolampola muzeeyi. Mu kisa kino kyewavugiramu ebyenanda, wali n'omukyala? Nali n'abakyala bana. Hey. Nali n'abakyala bana. Hakina Kifaayo kityayiwa nti Akatonda kuliku n'ebireri bibyo. Nali n'abakazi bana. Aye Mungu ati bwe yategeka, munange bwe yagolola, nasigalira ku Mukyala mukulu neyafa? Be ono walubwa maino, namufuna 2001. Wali ofunyeyo n'omuto? Ono eyafiira mu nyumba muno. Ate abandi? Abandi baja nga balamu, abandi bali awo bagogoba, bali ku buliri, bagobera awo ku buliri. Eyankolera emikolo mu nyumba muno, mu maka muno, yagogoba, era we otamukyusa takyuka, otamubeda tayebeda, takyuka, takola ki. Nga lwala biki? Yali musawo. Mpegano gaba omusawo ng'ali n'obulezi bwe bwakola abayibi nobwamutuusa awo. Okugemanga abayibi abo abandi okwizanga ebintu ebyo. Baida bamukoba maiso ku maiso, bakoba ati, "Ha, iwe kodi niwe otusuuza, iwe oida kufa nga obwene bwene nga tolabira nakulabira." Naleero saawa eno omukazi ali ku buliri, otamukyusa, otamubeda tiyebeda. Ensinga kinanga muzeeyi? Baba nzibu, nzibu, yolya naye nakwita. Aye gano gentuuse baba, gentuuse gano naye amagezi gakuluka nga lyedo nimwenfuna ka sukaali, akawunga, mbulirirwa nja ku luguudo awo natyama, oba olwokuna naja emaige. Aye amonanga nga ndi bulungi, nisaawa eno gamona n'emigo, angemerayo 2, angemerayo 3, angemerayo 5, ntyo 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 nafuna akawunga n'esukaali. Magumbe yali omusaadde omusibi ow'ebikalu. Weba. Oli ku miigo oli oti wafuuka masikini. Era nafuuka masikini. Bakuwa bubwe. Era webatampa tirya. Era gano nina amayumba kumpi gati 3 agasobola okuningamuku negampaaku bando okyada mba oli awo mogo baasi. Oida otya, ofuna otya akabenje akakumena ebigere bino? Egaana akamena omugulu guno 2007, nali nva bano ndi kuja Mayuge ni muto wange noyo yobwene yobwene gale yemba enke nti yeetaaga katebe. Tutyo nga bwetukola omulimu gwaife kuzimala atulini. Mpegaano bwe nafuna akabende kano, nali ndi kuja kubanda sente n'oyo omwana oyo nali mulese wano, kubanga ninze mukulu w'omulimu. Ndi kuja batuwa esente daife, gaitala awo ng'ojawo kasozi owabagala niyo bamandira Abudu, bamweta Abudu ani? Muleke tujje omaiso. Niyantuusa ku kabende kano okufuuka masikini, niyankoona emotoka eno, igumba lino lyamenyeka lino. Ndi bwaine. Lino Lireke. Lyaire eno, lino lyaire eno. Kale baba. Yakwida ndaba. Waire 50 n'egaali yange yafiira ku puliisi, okubwa mu idwaliro nje ku puliisi bati egaali baginona. Nabuuza eyanona egaali nani, nti bankobera yaginona gaali 2007. N'egaali yota ku polisi yona yona, egaali yo ye batwala ku polisi nga bakutomere yona bagitwala. Yona yafiire eyo, tyagitoolayo, era bankoba ati baginona. Nabuuza abasirikale nti nibaani abanona, ati bantu baginona bano, ati egaali emotoka yabanda yetunoni wano. Nakoba nti mwakola nsobi. Walwalira wa? Iganga. Wamala ku kitanda ebbanga ki? Mwezi mulamba n'ekitundu. Nga bakuleese ebigere? Mugere gwala baterera? Bandeega buleege. Abasawo babuuza ku bibiri tumukolere ki, tumuleege oba tumuteeke ku siminti? Kabiri abange beena bakoba, ah, muleege buleege omugulu. Obulumi mbakwena kavula eyo mbona aba accident aye obulumi obwokuleega. Baba nabonaabona enumba eno twagireka awo nderere, omukazi wange naali kundidandaba mu idwaliro, enumba yasigala awo ng'eri awo etyo. Aye okuja okwira waka nga byetwakozesanga byetwasimisanga latuni byona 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 nga babikokola mu numba omwo. Ni kapito yona yewali nayo ey'ebintu ebyokusima latrini, ebintu ebitiyo, ensululu sululu buno bubago buno buti kusonke byona byona batwala. Nali mukubi wa kadongo kano gali mu nkumu, nkumu kona batwala. Abantu nga bakutambulire ku bulamu bwobe tambulira ku ino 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 ino. Aye esaawa eno baba ebizibu byange n'ebyo ntajja ku luguudo ghale tifuna kakulya. Enumba eyo nempaaku nempaaku emmere okulya. Enumba eyo ngeni kuno naiba naiba ngeni kuno. Aye kabiri ensingi yabange emirundi 1000. Abo bakuvaamu mu mwezi nyinza okufunamu ku mulala yenka asobola okumpa. Aye ghaligho emba enkoye tutyame oyo omwana naidya obulamu bwange mbula amafuta mukoba nti muna muzeeyi ndikwenda mafuta, nzira mafuta mu nyumba. Yandeta yago 1000, yandeta yago 2, yandeta yago 1000, yandeta yago 2. Sukaali nanfunira ku lwisi eigulo yankobye namukobye yakoba ati iwe dada wa kwota ya sukaali. Nakoba nti webale ontwaire, aye nga amafuta mu numba saawa eno n'obudomi buli awo bwerere. Wona woba wawira nga olikwenda kulya akanyama? Emamba nagyerabira, engege nagyerabira, ebyo byona byona baba wange. Lwaki wabyerabira? Lwa sente. Kyoka waweesa amairu ag'enyama. Nje ndibe nkasobola okulumuka nje ngeme enkoko y'omuntu njirya. Nkasobola kukola ki nje nfune sente ngule emamba, emamba ya 500, ebyenda bya 5,000. Naye nga nditola baba wange nga bw'oli kuningirira oti. Ensi ogiringa kubulinga otyo? Mbona wagiraga mwino oti ye oli kugiraga takibona, ate nga yena ali kugibona. Akasoda olirera okunwa? N'omwaka guwaaku, n'omwaka guwaaku nga tinywere ku soda. Emimiro gye tigikala buti ejjo? Nkozesa amaadi gange. Nakweri wano muzeeyi. Amaadi era gempulira mule nkozesa amaadi gange genwa, gentanwa amaadi neteraku amajani ago genfuna busukaali neteraku amajani nga bwenkwegala nti oba olugali munkobere ndikwenda kujaka. Era ono mukobye takubona kufuna oyo. Oyo omukazi yobwoine. Kale omulungi ali kwa Y Media ndi Yazidi Lusigira nkaja maiso ni muzeeyi Magumba. Yali omusaada basobolanga byenanda nga bali ku sente nga bakuba ebikalu ekyalo nga batambula nga bategera ati abo naabo nabaali abo okukyala. Busa eno ensi bambi yamwikaikania muzeeyi ali wano alinga yafuka masikini bawoda buwoda ayenda namuwa ayenda namuwa. Ntukire mu numba kyalina kyo alina nkoko ye, alina enkoko wano yaswa nayo mu numba, ni muganda we ni mukyala we ni mukwano gwe. Enkoko eno nkubu eno yenda ino enkoko yo. Enkoko eyo njenda era wena ogibwine nga enenda lwakukolaki kugidabiza kugiga mmere eno era buli lwenengera ere ngoba nduyo evaayo yaida nga bwogibwine awo nsekula obuduma buno nagigaaku. Kyoka enkoko buti wasigala nairimu naisuubi lyo? Enkoko mpegano nekisuubizo owengali nga bwenkukobeire owengali eyasooka neyankoba okuluka engali edo 10 neyansibira n'enkoko eyo. Enkoko eyo engali dikali nesente zange tiyamalayo, yasigazayo 3,000 nafuna omukisa yansibira n'enkoko eyo. Soka n'enkoko yena mu numba yona tiyo yona bakusibira busibira? Bansibira busibira enkoko eyo, aye njitwala ng'eyange. Kuba ole ghalida nemukoba sente dhange n'adheema, nja kumughaku obuto obw'enkulu yeene ento ndhisigaze. Oli ku YY Media, ndi Yazidi Osigira. Buti omaze emyaka emeka ng'osula wano mu numba wenka? Kuva 14 nkaali kufuna mufumbi anfumbira mu numba muno, kuva 14. Oli wa myaka emeka? Emyaka 80. 80 okayenda omufumbi? Nkayenda, emotoka yamena mugulu, yamena mugongo. Seyo kalina amaani. Baba, amaani nkalinago era nkagegulira. N'obulamu bwange era bukatambula kinawaira. Eda kufuna omuntu ofiire mu miguwa. Alhamdulillah Mungu. Osobola ofuna omuntu afiira mu miguwa. Bakazi balina efujjo. Bakazi balina efujjo muzeeyi. Okutola ku aba gano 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 nabansekerasekera ku aye mba nga nfuluma mu kuliya. Nenkuwa obuntu buno n'obulyaku. Omukazi obukazi obuntu buno n'obulyaku. Okooti mba wono. Buki obwo? Bulezi bw'abakazi buno. Buli butya buti? Omukazi nalina obulya? Omukazi mpegano iwe olikwenda omukazi. Woyenda omukazi aye ali kukola ati, ali kukola ati. Nze nkuwa enaku dhiri isatu obukozese. Era bw'obukozesa nkukoba nti ayenda inho ku chapati oti nti baasi saawa dha igulo igulo dhiti iwe gula chapati yo otoole obuntu buno omuteereku. Munaku oba oyenda abafumbo munaku ibiri isatu nkwaganaga ku mulyango. Oba oyenda mukwano tiyenda nkwagana nti yena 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 yena. Buno bw'obona buno. Aye bikola. Amayumba kuli kuno n'abasawo abaganga beenu beenu. Mayiga tofunangako kuyoliisa buntu obwo? Aa, titambula. Nze gano mu area yange tyenda. Mu area yange tyenda. Nyinza okuwa okumugha awuunanga gano. Awuunanga awo. Muzeeyi. Owa gano gano tyenda. Nenda ava Isikiro, Magada, Bugade, ga aye mu area eno. Omutima gumulumiriranga. 100 ku 100 baba nga tikyayo ntya Katonda. Oba oyenda wa bufumbo. Nina kuno abasawo abaganga beene n'abandi mpegano bafuuka ba. Tinze wenda omukazi obufumbo nkola nti obuntu. Nti nkukobera bw'obukola. Munaku ibiri isatu mbe nkwagana ku mulyango awo. Aida bwide. Ow'obufumbo. Owange afiirire mu nyumba omwo emigugu gyali gene awo. Awo. Era nali nva mayuge bankoba ku maliva bati magumba oli musaadha otwere ku musaadha mwine omukazi. Magumba ozira mu nsoni otwere ku musaadha mwine omukazi. Omugugu gulyeko omuba nti kati byakusaaga. Wamuwera kuki? Wamuwera ku chapati? Namuwera mu nswa. Awo nga ndi talina enswa. Enaka edija omusana. Yankoba magumba mpulira atyo italina enswa wo ndetera nagula ku enswa. Nakola akaveera kano kene kano ke nataamu nti namutwalira. Sente emeka nti nkuwaire buwe bwerere lya. Omukazi? Nkuwaire buwe lya. Aye ebigambo bye nayogereramu nebyamuleeta kaka mu nyumba. Oyogera ki? Nti nnaku ibiri isatu nga nkwagana kaka nkwenda bufumbo. Kabiri nga ndina ekindi kye Olwali ey'enswa muba mubone nga idye. N'abaana baabo bakulu. Abaana baabo bakulu. Ndikwogera bye bataidi. Buntu buno. Obwo bw'oli kubona obwo. Ya nange. Era baba ndi kukobera tobanga eyo na mukazi oli kumwenda bufumbo. Oli kumwenda bufumbo omutima guguli kwenda mu nyumba ingire mu nyumba. Aye ali kukola ati ali kukola ati. Banange. Ida. Banani yejo gwako. Mufuire mfune muzeeyi Magumba. Ali agasente dange lero muzeeyi muzeeyi. Oli ni batabani buno abo bali kwenda abakazi. Aye bali kubakola bali kubakola bati baleete. Awo olibonera kyendogera muwobuuza abaana abo muwobuuza waira ani bali kukobera. Muzeeyi mukazi we wabaidye tamala nafuuka kizibu. Tikiba kizibu. Eza wanja niwe Tikiba kizibu era kabagona kabaawula mu maaso. Magombe. Kabagona kabaawula. Ate webanga oba ndina yaye nga azungazunga nendaikaikane kunze nga tayenda bandi. Otyo era muge gwaida mu nyumba Fanange ku muntu atya mukazi we katavuna ebintu bino mulala era nenda twise kiralo tinsete. Eh. Oidye ensete bwekola wabona kwereke. Dirania mulundi mulala. Nekyo nenda tupe kabago nakatwawula ebyoyogera byona byona ebyebakukoba byona byona ebyesamba byerabire baire mu kirala tyaida kufumbirwa 10 aida kufumbirwa mulala. Amagumba ebintu kintu kino kino amaadi gali kwenda kunemesa amaadi gatandise Katonda wange amaadi gandigemereire muku museya abaye yakainama. So amaadi banange gaidye muzeya abeera akampaira. So butigano ebyokusulaku ndibona enumba etona biki biki enumba etona amabaati nti gakairiige gakatya. Ebyokusulaku osulaku ki? Nina ekitanda omupaliso gunkutwike kutwikeku ogwo omupaliso gwendi kulowooza tidi bwengufuna. Ozira mupaliso? Omupaliso gukutwike. Oh bambi. So webayola asobola okwenda okutuyambako okusingira ddala obuzibu ki bw'olina bwo? Gano okusingira ddala obuzibu bw'olina bwo bwa mmere. Nzira mmere mu maka mwange muno nga bw'oli kummona. Era nfuna omukisa ole nanfunirayo 5,000 nkoba nti alhamdulillah. Nfuna ole nankoba ati atikuwe sente kankugulire kino nti alhamdulillah. Ntyo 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 baba. Tonda wange. Bansuubiza emigo gino n'owakagaali aye abakagaali n'okuva bubankoba na leero gino emyezi gigeze ena tibabonanga nnaku ku wange bano. Gwendayo kwa kagaali okutambulirako? Oli mutabani wange oyo yena wetubaire niyakoba ole nali timwidi yakoba ati aa bw'omaze okunkobera nda kumufunira akagaali na leero. Ate n'omwana nkaali kumubuuza nti balina abakukoba buwakoba bali batya ye. Ate omukyala waabeeyo ng'omusaadha amusumbuwa bano abasaadha abenda okwecyangacyangako baana ab'obuwala abo kyangu era buno nkuwa endogera y'obwogereramu. Nakuimeka ng'omuntu oyo ateraire nena kasita omala enaku 3 n'ewiiki tewaku nga timwisiisa kirala oba baana bo mu maka timuli kugemagana. Kale iwe osobola okudda muzeeyi ninsende diyaba idawako oti muzeeyi idako oti yolisigira muzeeyi byayogere birungi. Muzeeyi ali gano asobola okuwa obuntu buno bwa kaita omuwamuda akawunga. Aye maama mbe muzeeyi nakamuwomerwa olutuuse n'amaadi gatandise. Muzeeyi nga nkufiirirwa maadi gabe gakatandika towa muzeeyi zaweigama. So tomana ndiro nako olundi twawayaku ni muzeeyi. So tomana osobola okuba nga olina obuyambi busobola okuyamba ku muzeeyi muzeeyi Magumba. Bambi muzeeyi ali gano ali wano yenka ensi yamugemako ensi yamugemako bambi. Niwe wena ali awo nva kutuka muzeeyi yankobera ebintu ebindi. Osobola okuba eyo ng'olina ebizibu byo bano n'abasaadha bano abayamba bano muva kubala abasaadha abaferefere bala abafeera ku Facebook. Muzeeyi ali eno mu kyalo. Muzeeyi mu kyalo waire musawo afaana atya yaida n'abasawo baida wano baida wange gano n'abakoba nti mwenda kunkema bukeme ati oida kumpaako obwabakazi. Ki ekizibu? Oida kumpaako obwabakazi nenda ku abakazi. Ki ekizibu? Ki ekizibu? Kasita oba obukozesa nga bwenkukoba ki kizibu? Buuza abaana baabo lina kudoba oyenze oba oyo namukolera ku oba luti aye nasaawa eno akansidira busidire akamodde enswa. Nze omuntu gamona bubona awati. Ekiti tofanga nakyo okubirako ku abaana abo. Abakoba baleeta enkoko nga nze kojja wange bweyampa enkoko, bweyankoba okumuwa enkoko nemuwa enkoko nandaga ekiti kino. Abaana abo badeema, abo badeema, badeema abo bwobona abaana. Baleete ku muzeeyi abalagira ekiti kino. Era ndakufa nakyo omusaadha wa kigandaalo kale neyaida ghano yatwala ekiti kino wa kigandaalo. Abawo bene balemya. Nze nabakaka, nze tibakaka. Saawa 24 benda abakazi, saawa 24 benda abakazi, bale basuntumala benda abakazi. Aye mubakoba oti bana muleete enkoko mbalaga ekiti, bawulira mulenga. Sooka ote obuntu obwo munsala amaadi gatabukuba. Obwange buli mukavuyo ati bubola buno muwobwenda oti. So otambula nabwo olekaita oyagane olekaita abwenda. Gene gale gandagaana. Kika abantu bakwidi. 100 ku 100. Bwabakazi. Wano waliwo ntida nabo bamwidi. Toyogera, tobogera, tobogera baleke. Musawo mulamba were. Ai nakamwingikiza abakazi bameka. Bakate musawo yena yatolaga n'abakazi bwe yajaga muzeeyi tobogera, tobogera, tobogera. Nze mbogera bakavaawo. Bali kujja kubibona. Kabagona kali bawo. Kati muzeeyi yatwabisa, yatubonayisa nga ebintu tujawuwe. Mbe mbe ekyo ki kutola ku kodinga ye nani ataidi kubolya kuno atandidi kutola ku mwana muto yibazaire nga abo bairawo. Kale bana amaadi gaidye mangi tugezizaako kamera daife da beeyi ebyuma byetukolesa nenze tukwaya ku ni muzeeyi ndira olundi muzeeyi ndira kwida tuwaye kuko wakantegairewo ndi yazidi osigira bakali ku subscribe ya please go ahead and subscribe, like and share our videos. Muzeeyi wuuno wano obanga olina n'omulenzi wo ayenda okumalira obwire abuukabuuka kaita abanga asobola okulya ekintu ky'omuwaire. Muzeeyi watukobye bw'obanga olina akawala akakusumbuga biki biki nga kali alya sente do muzeeyi akubya mbuna kuditi 3 3 nga otikola luyi lulala oba abakazi oba abasaadha boona boona nze yensosola kuba omukazi ayenda idembe, omusaadha ayenda idembe, omusaadha ayenda ku mukazi, omukazi ayenda musaadha. Kale wow. So bambi nebyo aye mbakobaire nga 14 gw'omwenda tuli ku Soview Iganga, Soview Hotel mu kibuga eky'Iganga. Yolisigazi tujaguza emyaka 15 gyetumaze mawulire bambi enaku dituwaireku abatusuubiza tubasaba bambi akakusente mukaweereze enteekateeka gye maiso amaadi gatutabwire aye naawo omuzeeyi ndimwirira. Gwe wenna alina ebizibu by'ekinansi ebikusumbuwa otambuddeko biganye, Haji Kiggundu omusomi w'edduwa y'agenda okuwonya. Haji Kiggundu asangibwa mu kibuga ky'e Mukono ku Katosi Road. Mukubire ku namba y'essimu 0708 60 03 21.